Ggombolola y'e Gombe balaajanidde bekikwatako okwongera okubawa obukuumi obw'amaanyi olw'obubbi obukudde ejjembe mu kitundu kyabwe. Bano abawangaalira ku byalo okuli Kavule, Nkene, Kadede n'Embugu ebisangibwa mu ggombolola y'e Gombe beekokkola ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebisusse mu kitundu. Bano enziba gye babbamu ya kika kya waggulu kubanga tebamenya, basumululawo obusumuluzi n'ebisumuluzo ne baggulawo ate ne baddamu ne baggalawo. Kati yenziba gye baddamu tetegeerekeka n'omuntu ni bwaba mu nju era sitiiru tawulira ate nga bagguddewo obuguzi tebamenya, tebaba basaze kufulu tesalibwa wabula basumulula ne baddamu ne baggalawo. Bagamba nti ababbi basusse obungi ate nga bababba mu biseera ebya kafiyu. Amayumba 10 mu wiiki emu ne babbiramu amayumba 10 ng'ate poliisi egamba ebaamu. Ekizibu kye tulina eky'ababbi ekisinga ababbi bano abajja ekiro be basinze, mbaddemu ab'emakula makula emisana naye abasinga bano ab'ekiro batulumba ekiro, olumu bayita ku mabaati waggulu, olulala balina engeri gye bakozesa ebinyolo bino abantu baffe bakata muntu waffe asiba kufu y'ebweru eno, kati balina engeri gye bakolamu ne baggulawo eyo, ne baggulawo munda. Bino bijjidde nga waliwo omutuuze omu eyanyagiddwako olubaati lwa sola waggulu ku nnyumba. Ne basiba omuti guno ne waya ezo ne bayisa muno mu kinyolo omubeera kufulu, bwe bayisizaamu ne banyweza ne batugga, bo ne bamanya nti bamumaze ne balinnya bulungi ne batandika okusumulula. N'awulira amabaati nga gabwatuka, bwe gabwatuse n'atandika okuwoggana nga bw'asika oluggi luno, naye nga buli lw'alusika ajjukira asika n'emyango gyonna wano baataddeko kino. Abatuuze kino bakitadde ku baana enzwalo ez'omu kitundu abatayagala kukola ne badda mu kuzannya zzaala. Basinzidde wano ne basaba ekikwatako okubawa obukuumi obw'amaanyi wamu n'okwongera ku basirikale abali mu kitundu. Ssebo tebube bantu kweyongera, naye omuggalo guno gugw'omujjirano gwe bajja nga batuzaako, bwe batujjayo, bwe batuzaayo guyinza okuba guleese obuzibu kubanga abantu tetukyafunira ddala kasente. Kati oli bwe kisangibwamu nga n'omutima gwe gubaddemu okwagala okubba, ate kati bagututte ng'omugano. Abatuuze bano era bavumiridde engeri ab'ebyokwerinda gye bakwatamu mu biseera ebya kafiyu nga batandika ku ssaawa 11 ez'olweggulo ne boonoona ebintu byabwe nga ssentebe w'ekyalo Nkene Nabbuto Desiranta bw'annyonnyola. Kuba omuntu ne bw'aba nga wasula wennyini era n'omugamba nti teekaawo ebintu tambula tugende, embeera ey'okufuula bizinensi, kuba kati guno omulimu bagufudde bizinensi, ekyalinga nti ekigendererwa kulaba nti abantu tebasasaanya bulwadde bateekewo kafiyu abantu basobole okweggalira mangu, kati bakivuddeko ate neefuuka bizinensi. Nze ndi retired sergeant w'amagye, nakola ku kafiyu nzimanyi, naye kafiyu tebagikola bwe batyo. Abasirikale batuuka ne wange emanju ne basamba omugambo nga bagoba muntu ayingidde ewange ne basamba oluggi, batamiira, kye bakola tebakimanyi, tebawuliriza bakomanda baabwe, simanyi oba. Nze Robert Musanje lwa Bukedde TV1. Byamisanya mutuntu nze Olivia Nakate ng'agaleero tugatandisa ttiimu ya Express FC ekoma leero ku ssaawa 7 okuva e Tanzania gye bawangudde ekikopo kya CECAFA Kagame Cup. Ku Lwomukaaga oluwedde Express FC yawangudde ekikopo kya kiraabu ekya CECAFA Kagame Cup omulundi gwayo ogusooka oluvannyuma lw'okumeganya Sa Big Bullets eya Malawi abazeewo mpaka zino nga ttiimu engenyi ku ggoolo emu ku bwereere eyateebeddwa Omuwotanyi Martin Kiiza mu ddakiika eya 21. Guno gwabadde mulundi gwa kusatu nga Express FC etuuka ku fayinolo eza CECAFA Kagame Cup ng'ebiri egyasooka ebadde eremwa okuwangula. Express FC yafunye emitwalo gya ddoola 3 nga mu za Uganda bwe bukadde 110 nga bakomawo leero ku ssaawa 7 ez'emisana okuva mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania. Awaabadde empaka zino n'ekibiina ekiddukanya omupiira mu ggwanga ekya FUFA kyasuubiza abazannyi obukadde 86 singa banaaba bawangudde empaka zino. Very, very good to Express. They have done it. And they are currently in cloud nine, excited. Mu ngeri y'emu, akalulu kasudde Express FC, bachampiyoni ba liigi y'eggwanga eya Star Times Uganda Premier League, ku El Merreikh eya Sudan mu mpaka za kiraabu empanguzi ku lukalu lwa Afirika eza CAF Champions League, nga za laawundi esooka, ng'enzannya zombi zakubawo wakati w'ennaku z'omwezi 10 okutuusa nga 18 omwezi ogujja ogwa Sebutemba, ng'omuwanguzi ku mugatte wakwesoga oluzannya olwa laawundi eyokubiri, nga URFC bo bakukiikirira eggwanga mu mpaka eza CAF Confederation Cup. Ekirungi kya byonna nti tufunye ku kifaananyi eno mu Sekafa, kuba tusobodde okulaba nga experience abasambi baffe gye bafuna ti tusambye ku teams eza championship mu nsi endala yonna, kigenda tuyamba nnyo ne ku game ya Meriki nga etuuse mu kaseera akatuufu. Tusaba Mukama Katonda tuyambe nga abasambi baffe bonna balamu. Kyetusuubira nti tujja approachinga bulungi, kuba otunula ebyafaayo bya Meriki ne Express tebirina njawulo nnyo, nti Express ebiseera ebisinga ebadde ng'ejjamu Meriki. Ate ye omutendesi w'ettiimu y'eggwanga ey'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere ya Crested Cranes, Farida Bulega, mumativu nti empaka za COSAFA Women Championship ezitandika omwezi ogujja mu ggwanga lya South Africa zakuyamba abazannyi be okweterekera empaka za Africa ez'okusunsula. Empaka z'omupiira ogw'ebigere ez'amawanga agasangibwa maserengeta ga Afirika eza COSAFA ez'abakazi zakutandika ng'ennaku z'omwezi 15, zikomekerezebwe nga 26 omwezi ogujja mu ggwanga lya South Africa. Uganda ne South Sudan zakuvuganya mu mpaka zino nga ttiimu engenyi, nga guno ogenda kubeera mulundi gwakubiri nga Uganda empaka ezeetabamu. Uganda eri mu kibinja ekyokusatu omuli Eswatini, Namibia ne Zambia abaakava mizannyo gy'Olympics, ng'omutendesi wa Crested Cranes Farida Bulega mumativu nti empaka zino zakumuyamba okwetegekera obulungi Ethiopia mu mpaka za Afirika ez'okusunsula mu mwezi ogw'Okitoba. Kati bwe ngigendamu mu kifo twaffe mulungi, twasobola okwetegeka okulaba nti nfuna session ennungi tukoze mu qualifiers. Kati kimpa okusomooza okw'amaanyi, nekimpa ate omukisa kuzisisinkanako nendaba nabo omupiira gusamba batya n'okubayigirako. Uganda lwe yasooka okwetaba mu mpaka zino eza COSAFA Women's Championship yamalira mu kifo kyakusatu nga yakuba Zambia ku ggoolo emu ku bwereere. From the goalkeeper trying to work their way and fight their way to try Ate okuvaako mu liigi ya Premiership eya Bungereza, eggulo Tottenham yameze Manchester City ku ggoolo emu ku bwereere. Katwere badde mu mupiira ogwo. The defending champions.